Oh, ciao. Tulaba inji. Anti mu problem eriwo. You don't study tuchita gonde. The genesis of events. Nti mwe buli mukirabanga kipya. For me, tuzita conspiracy theories. Conspiracy theories zidikitatinga. Nti nsoka kulya president kyayogera ku border. Nemanya nti boda tezishadda oba zine mukisa mutono kati nemala okubuuza nga Mirundi, what if the answer is giving is not the right one? Kyetuyita conspiracy theories. What can be an alternative? Nenkugamba ne bwe nali badde nga nze President Museveni nange boda nali soose kuzeekenneenya kubanga century ya Geno 2010 ya Geno safe border ya Geno. Why do the Genos involve themselves in these smaller issues? Where you have, these are youth, these are the stage riots, they are demonstrators. Why should my Genos, if I was the president of Uganda, why should my Genos invest in the border of all things? How is Ragadi connected? Yejita, how is Yejita connected to a border? Yejita utegeza. Yanti Ragadi ali mu border. Nayenga yayagala kono kuvuga nyowa meya ayirabo omukobere ayina Besigye ava. Kyobulanze mbaga nti bano bagundi abo babalamu bajja kubasiba. Why? Tayigidde ku kitata. Ate balamu nga basaba wachi. Andi nkubulidde yi group yemu ye Ragadi ye kitata ye gundi. Nti bali beekweka andi fight their battle. Balamu alabisenga ambassador president. Yani akulimba. Ndaba bana batwala. The president has a contradiction. To where the government has said we don't have any agreement with the bad black, no musasula. What if there comes another person? Yanti chenkubulia siwa Museveni. Waba mafia zabagala tukuru system. Bobi ekwesi. Lwachi go wayo sente no wa bati bagala limelight. Waliwo politician atagala limelight. Waliwo gabyaka wunga mu bagala obwe mupinga tekuliri nyali. Tamanyi, and they don't learn. Bafuna low educated people ni baba fattening and bakola ki. Kakati zingamba. Oyina utandikidde wali. Tituchita conspiracy theories. Kakati today teri yo munsi yonna opposition group eganti okulonda kunyimirire. Munsi yonna mu Uganda. Tekiri yo. Mu Uganda bo munsi yonna. Opposition eyagala oba gwaka oba musana oba etonya oba mu winter. Why? Eba sure of winning. Opposition. In politics, there is no leveling of the ground. When you say politician advancing that stupid argument of leveling the ground, it means that is not a politician, is doing something else. Mirundi, bana opposition. Ogamba nti tutereze roadmap. Your politics is not never bulungi tugende mu campaigns. Leveling the ground kiringa kyo ogamba. Nti when I met the president, nanga nti gwe tosonyiwa ku nsi tewali badde wa maje mutuufu. Namuga you are right, your excellence. My background is from wrestling and boxing. Faba kubi bebikonde bewabwe bebasula ettawulo ffe twongera kuba. Musayi we governed tuongera kuba. I cannot change boxing to allow a weak-hearted man to join boxing. Ndi tuguchuse rules zagu. Kubanga waliwo abanafu. Abagala wrestling nabo bamuyingiremu. Then we change the wrestling rules. Wadde omuzannyo gwa boxing. Ne gubaka amateeka. Anti agago kati gwe omusajja akwata munne n'amubekiti n'amukola ate n'amubatteke n'amunyiga okugulu. Kati tubijjemu bw'obijjemu wrestling aba akyanyuma. Tubijjemu kuba abanafu bamuyingiremu. Politics is dirty. What matters, what separates the states is the level of dirtiness. This is very important. Let me give you an example. In Malawi, jo ulira kakati. Kamizi banda, bamuitange Mwanzi. The lion. Kamizi banda yali musajja mumpi nga gwe. Nenga kamizi banda ineteka. Teri amula musanga amusinga buwanvu. He's already a short man, but nobody could greet, shake hands with him. Nga musingo obuwanvu. Kakati
chief of protocol wa Malawi yajjanga n'ababuulira mwenna ba dignitaries nti you must calculate in your mind the distance between you and Kamuzu to bend yourself for him to appear taller. Kamuzu controlled 14%, a quarter of the Malawian economy. Abana be yabakweka nga talina mukazi yalina mistress mama Kazamira ayina ekibiina kye very powerful entrenched tiye naali mu is not an entrenched party naali mu babbi buli omu wonna binoonya kubba ssente kati biri mu kana akalulu kaabyo bigenda katabangula binoonya kubbawo ssente kubba ssente mulimu abayipisa ababba ssente bibibiza ebbira kubanga bikola akavuyo mu party ne babikwase kati gundi ono musajja w'omutu omunene kati yalabise dda kakati ate gundi ate Lumumba ate omuntu eyabadde PPS atadduka ayagala bwa secretary general nga ne president ewaabwe gyava anti bannonze kubanga bannonze kati eyo party ki party so you're telling me the party in Malawi was entrenched nkubuulira ne batuuza mama Kazamira ne bamugamba nti let us tell you Kamuzu used to inspect Malawi 3 times a year. Nenga bwaba agenda okugenda mu up country tours aleka cabinet agiyiye. Makulu ki? Byasanga yeri kyebikikomyawo minister. Kamuzu yayiwanga cabinet n'atambula nga president watambula up country. Ngaleka cabinet agiyiye. Toyina bye wakoze amalwali otwalanga labiyo yaddayana nono kalago tebabeerawo according nti abantu bakaba bonna tewali ne badokita bakaba ne bani Kamuzu. That's a verdict from the people. Get your angalabi and go home. Tewali yakuyita. You have been found wanting. Kakati Kamuzu yagamba omusajja bali bamuyita kyakufa. If you come back to Malawi you will be meat for crocodiles. Naye Kamuzu, to get out of State House, was put on a stretcher. Bamukuba kalukota labanga. Why? In spite of his formidability, the opposition was sure of winning. Newajja wa Mutalika bamujjamu yali secretary general wa PTA. Bingo is a very rich man. Family yabwe ya sente nategeera nti ngenda kufa bayina cancer by AIDS calculated his death naleta muganda inamuwa prime minister Peter Mutharika ne batabuka ne Joyce Banda. Joyce Banda nagenda nakola ekibiina eki ate yakola ekibiina ki yasigalanga vice kubanga that's the problem of having omukulembeze gwe mulese mu gundi emu ebyo Museveni yabigana mu draft constitution mwalimu echa running mate ne bakigobamu abenali mbali bageza at that time bakanye yambe yali akitaddemu. Why? Even in Kenya it has failed. You cannot have 2 presidents. Anti Uhuru Kenyatta ndaba yakyonona president Draconian means na teminga vice president William Ruto kubanga babadde babiri mu buli kintu it cannot work. Kibula nti wano ffe twakitegeererawo mbaga nti the best performer in the government is the second. Omuntu asinza okukola mu government ye second. He knows his role. Kusirika busirisi kitegeezo manyirolo yo. He's an assistant to the president. Tayogera ngo mukulu wali. No, he's not a president for continuity, vice president for continuity. Abantu baga nti bamwere biruko. Akoledde ddala omulimu gwe bulungi nnyo nga bakugambye nti omuntu yajja okusekula eddagala mu ssaba ate abeerako lubaale atuula emimbali. Why? Kakati bano abasakirisiya bano abadiakoni baweereza misa bakola ki naye walina we bakoma ekyawula omudiakoni bonna bambadde ebyambalo kumpi bye bimwe omudiakoni ayawukana ku priest. So you must have a role. You must understand your role. Kati kugamba obadde ngamba oli ku Malawi. My argument is Joyce Banda yali running mate. Yeah, no. Joyce Banda yali running mate. Abasajja bwe bagenze mu kalulu ne baga nti akabbye. Why? Kyembagamba wano nti Machiveri bwe yali awandika ekitabo kye The Prince yakugamba ti bw'obanga onoonya poliisi enkubi y'emiggo giteekemu ba foreigners bakuba abantu babwe nga tebabamanyi. The police that is composed of nationals tekuba bantu miggo.
they suffer the same problems. Jovula abajasi bamuyiye ku street bazina n'abantu. How different are they? Nabona kwebaluma. Nabana babwe tebasoma. Jovula nagamba ono mutani wange aliye wa Bobi Wine nti military police yekuuma nyoko. Over. Echengera. Gwe abasajja abo baba mzibanda banyaba military police bandi inspectinga nnyo. Many of them bali babaddeko wanga atemba yisa bulungi nnyo. Oyinza kunkwatira ku road blocker. Tikisoboka. Kati buli muwoningira ki? Anti omuserikale ono akulabe ewammwe emmotoka ezipaakinze amaka g'olimu nnyoko bamukuuma bo bali bamukwakuddewo kaakati akulaba weekalakasa n'abo Bobi Wine kakube essasi namugulira ekitiiyo kumuziika wakimutera wali nakimulaga nange ngenzi naye akakofiira ko babanga babayigga tokakwekanga ewange konze baasi netukiza mutima mulungi sijja kuddusa kakofiira kange wo nga batuyigga naye naawe kaso kubanga imagine these policemen bemwita okuba tear gas ewaabwe balekayo emmere kati bana abasirikale abadde bagaba emmere ewaabwe gyeri. This is why when you deploy them they can even cross nti ebibaluma nabyo nabo baagala continuity nti bano bagundi bana abatwala Comrade Mugabe boje bali bana labe Zimbabwe yes baba bagira nanda ba police nga bali nabo bagira don't expect a professional army nga UPDF okuba bantu amasasi it cannot it has this record baba lwaki mu Uganda omuserikale bwafanga kasiri eggwanga omuserikale naafanga Nyakayirima omuserikale naafa bana abafudde badwago bani the public mourns. Why doesn't the public celebrate? Yes. Lwaki yanti abantu babaagala people's army abamu njagala nkubuulire nga bakugambye nti abakunoonya ba local defense nti abakunoonya ba police nti abakunoonya ba amaje bayise n'olagawa nga bayise mu different directions. Where do you go to surrender yourself? maje mumaje era abantu babaga nti waliwo abamaje abaserengese mmange abantu bagendayo bagenda nti police ne local defense yuwa bakola batya bali nnyayo curfew gwe tokola curfew gwe ganti ekkubo lyegindi wabeerayo ba local defense nekkubo lyegindi wabeerayo ba police nekkubo lyegindi wabeerayo ba UPDF berondako gyoyita era bagenda ba UPS abo ne bakola olugezigezi ne bagamba BNRM nti the victory always kills more people. Kakati mutugende mu Luweero mubaleko obuwanga obwammwe naffe tusigazeewo bwaffe tulabe yatta abantu mu Luweero. It was stupidity zinagenda nga mu Luweero where you see exposing government bibiri amaje ga government wali ditachiza amaje ga government we wali waye zasibanga abantu we wali obuwanga we wali ki civilian used to run towards the rebels. That's a proper judgment je nkugamba tikakati e Malawi bwe bategedde nti akalulu kaffe luli twakatemamu bwe tugatta obululu bwaffe bonna omusajja twali tumukulula kuba Joyce Banda yesiriwaza Joyce Banda bamuwazeewaza abazungu tabeera mu office mbwa agenda kulambula kasooli aye Minister of Agriculture people's president ennyonyi presidential jet agitunze ate agenze Botswana ku Kameme bamufuumuddeyo. She had no direction. Naye ntandikwa ebukulembeze we yali nnungi yanti teyina direction. Nakugamba nti tewaliiwo mukazi alina amagezi alonda metro amusinga bulungi. Alonda metro n'amusiga. Kimanyi omusajja ayinza okwetamiiza n'agenda asula eno omugole n'amuno nti saaba awudde olowooza sisuze mu ndongo nga tokuba ndongo tole rules za wedding toleeta mugole never employ a maid who is more beautiful than you. Kakati bano kye bakola ekibi nti Joyce Banda could not match Annie kubanga tebamuleeta as a future president mu America bakubuuza. In fact second has observed very well the American rule. Mu America bakugamba the vice president will never overshadow his boss. If you are interested in the presidency you will shine when you are in power. Kakati Joyce Banda yajjanga tayina naye kyenkugamba nti ab'omu Malawi bagenze mu kooti ab'omu Malawi bakayingiramu nga ino family wa Mutalika y'amaanyi nnyo abadde mu power tebamukubye ekigwo amagye tegazinye n'abantu Lazarus Chakwera. Yes, this is a new trend. Nti amagye nago gaagala okubeera mu barracks okwekolera ebyago gana amagye gammwe abamagye be mutwala mu bizimbe nga ne babyobusafi nga ne bategeera kino kyagonde nga bo baavu
bana abajozi bano Museveni yabakwatiridde bana abajozi abatalina ababala sente nga woli kati nina kagundi ka bite yawe jakawulira nga bagambwa ofuna opondo is a border you need to kick it 10 times ofuna opondo abogerera muno mu sente mu COVID-19 ofuna muwadde ku sente muzimuwadde obujozi obwerere bantu bano bali bubi nnyo Museveni yabakwatiridde ne mubba ebyennyanja ennuni ne mugitwala ne mubba gundi ne mukodikira linga artificial gundi ku bannamu abalunda ente zaabwe n'oteekayo artificial kalusu nga gwe entozi kimakiro banno nga bagula eddagala nga ggwe bwe baba nga bali mu kukola bikolobero naye ng'ate ngoga nti Museveni yabakwatiridde what does it mean? Yes, anti ffe tumwawulamu kakati kigamba nti opposition mu nsi yonna look at the Democratic Party Muwanga yakola buli kintu kyonna ekisoboka Obote ayitewo nga tavuganyiziddwa mu bintu Obote bye yali atya ke kalulu Obote bwe yali ayinga mu 79 kinana tugenda okulonda Obote akomawo 1 Obote landed ati Bushenyi yajja n'ogonde ne omukyala mukyala Bananuka yava mu Nnyonyi bamwambe bamuyitanga Bananuka nze nali mu DP at this time Yosiwenga 1980 situli basajja bakulu bati we twayingira mu bintu nga tuli bato nnyo that's why ojaga nti aweza kinana obwongo obwange bweggula mangu nze ne waffe wakagenda obuze maama wange saayavulako kukwata mu ttaka nayavula mate nayogera nina emyezi 6 very bright. Yes, I'm different. Walike mandwa. Ndowooza. Anti nagenda nga ndi wa myaka 3 mu church ne bantu merinya George William. Faza abanji wa mwamazi ne mubatula ekigwo. Nalino litaba ndiri yangeri ne tolino. Yali bye faza ekyengera kuli wa mazimu mutwe. Yali muyodde. Nga mwana muto myaka 3. Kakati nkubulya ne gamba 1980 look what Semogeri and the Democratic Party. Obote yava Bushenyi yagamba, I have come here with the one air ticket. We shall die here. Na kissing ettaka lye Bushenyi. Nga papa we kissing ettaka lya Uganda 1969 has made. Omanye ekyettaka mute mukimanyi. Abaganda bayiwa omwenge ku ttaka nti n'abagenda edda banywe. Abagisu basala omusaayi ogwo wano. Nti abasalibwa akamba akamu. There is unity there. Look what the wisdom. Chobola mumuva yene mu modernity banachiwala chiyingi n'emitwe gyabwe no. Look what the wisdom you feel change agent. The power blood gund. Kabaka wa Buganda abasiramu bwe bajja wano bamugamba okukomolebwa abawalabu ne baganda kabaka wa Buganda tayiwa musaayi. Ensaba agikoli koza atya kambe. Yali atakaso. Kulaninga yagisoma n'asiba n'okusiba Muteesa wano. Observed the holy mass. Nekulani olwalabu yali agisoma. Namateeka yagateeka mu nkola. Yes. So kakati bino ebintu ino bitegeera nti what's the word? Obote yaleeta emmotoka nkubulira how powerful an opponent is ng'oli sure of victory. No ongamba nti mu nsi yonna tewali opposition esobola gana kalulu tekiriyo okujjako ng'etegedde nti bagenda giwangula. Ebungereza waliyo snap election prime minister wa Bungereza bwategeera nti bwensika bwemba ngenda kusigazaayo gumu nsika gino bwemba nsigaza mbula ebiri nenkola yaka abantu ke baagala ntekawo okulonda n'ensika gino emingi nengataka gye mbadde nsigazizza. That's how Margaret Thatcher managed to rule Britain for 16 years. Snap elections means you have to be smart always. Kakati nkugamba nti Obote yakisinga ettaka. Obote declared he had come with one way ticket. We shall die here. Obote naga nti I will start where I ended. I stand here in Igulu. Baganda believe that God is in Igulu. When I was coming from Tanzania, they used to tell me that Baganda will kill him. Nobody can kill me. My children are Baganda. My wife are Baganda. But I will start where I ended. Teteka uli conciliatory gundi yonna. Nti nditeesa n'emmengo bannakola ensobi. Kyovola bante twalonda mu parliamentary baali muyise Katikkiro Muteesa mu kitabo kye yamuyitanga Katikkiro tetwalonda direct presidency. It was confusing. Mu majority of votes DP yawangula
mu constituencies the UPC ne wangu. That's why Obote yavumanga Semwogere. I'm not like my brother Semwogere who wants to be a Muluka chief at the same time with Gombola chief. The word wo kiriya gondi. The UPC nerete motoka mu Kampala. Zali ko UWO. Uganda wants Obote. Uganda wants Obote. Kakati UPC Muwanga no Paulo Muwanga yali mu kalulu okumanya aba DP Paulo Muwanga ye Paulo kasidi mayanja ayo bambe nerabidde yankubidde nga ndi mugondi wanted the telephone number kanchijoked kakati chairman wa DP emukono kiwanuka musisi donated a bull to Paulo Muwanga thanking him on how he was organizing elections. Aba DP were very excited. Why? Muwanga bwe yawamba binayisa yalonda government omwalimu Sebalu Lawrence nga yali wa DP finance minister omanyi omuntu faba manyi propaganda omuntu omuwako kye yawulirako tibwaleta second vice kya vice abaganda bakyulyako ko Paulo Muwanga abasoga bwe baweekya vice kituufu na diope yaliko vice ne specials abangu kitwala ekyo you said something to people abali bakifunyeeko bwe tubala nti kino kyogenda obbawa kyali kibaddeko mu famire yaabwe nti bannange ebintu bizibu bigenda ne bidda era sibe olaba era ono omwala afumbiddwa mu Nyankola nti ne jjajjaffe era bwe yali jjajjaffe tumanyi nti yava Gindi eyo nga obamazi. Yes, you studied the family structure. Kakati Paulo Muwanga ya Londo mulamuzi eyakulira 1980 elections bali bamuyita Chikira. Chikira ne timu ye webali mwami omugenzi ziwa bawa mwenyeraze maguletizibwa yali ku electoral commission. Sekono yali secretary general electoral commission. Sekono abadde mu local government, sekono bamutega mu local government n'atega baganda banne ng'abawasa ateeka sente ku account kajina yazisibye. Sekono n'agenda mu National Security Fund n'abaganda nga bagenda kubba $10 million ku kizimbe wa house ekitaliyo ne baleeta omuntu ataliyo Alcon company gye babbira mu 10 billion mu nsi teriyo. It was a Kenyan company ne baganda nti Kenya abo nabo bajja kubayola lwabwe ng'amadookooli gali gati. Yes, mweterekedde emmere bajja okubayola ng'ensala egaddwa. Olaba enduulu bwe zimuka mu yuli olaba omusajja gwe basanze ku faamu ng'ekiriwo kyokka ekitakola noise kwebagala seddume yante ng'erikopota erwawo okusituka n'emmotoka atema. Kakati Uganda was divided in 124 constituencies. Kakati Obote najasa gondi najasa na magezi Paulo Muwanga n'ateeka wakakiiko interparty gondi interparty forum. All of the things that this committee discussed were never implemented. Nebaleta ba Commonwealth observers. They met all of the excited people, including UPM. Mukulembeze wa UPM yabasinkana. Obote naga nti I don't know why they are here. I think they are on a jubilation. I have no time to meet these Commonwealth observers. Newe bakola akaluba agamba mu report yabo. Akalulu ka Uganda kabadde free and fair according to African standards. Standards. Constituencies 24 tuchita gerrymandering. Apache East, Apache West, Apache North, Apache South. Nga ku lupapula DP eyina abasoka 10 mu Buganda ndoza mwali mu constituency 33 nga boze gataziri mmeka. On the eve ababaka ba DP ababaka ba UPC 17 went unopposed. 17 UPC candidates were declared unopposed. Why? Not because they were very powerful. Ku nomination day abadipi baba boze tikiti z'omusolo. Abasajja badira HDL kuleka ekyoga ne bakijjako. Ne kikulosinga ne kidiri ne bakiremezaayo abadipi nga tebasobola gendayo. The whole of West Nile was declared under emergency. Tewali yokulonda. West Nile tewali yokulonda. Kakati on the eve 9th October 1980
17 district commissioners who are going to be returning officers babagoba muwanga yabagoba but DP continued era I have read in my library nenda ba lupapula lwa wikire topic olwaliwo mu kiseera ekyo nga lukubyemu katunde semwogerere yali ku set obota atunudde eno Museveni yeewuunya because UPC like these people and UPM like these people the Besigye now was failing elections nga yeri ku election delays things change nebatuma okwenze nali active mu DP batuma mu kinana omusajja gubayita George Kanyehamba nibamutuma okuva ebungeeza agende Nairobi omulamuzi asisinkana abaddipi abaconvincing nti okulonda kweyongereyo abaddipi ne batula ne bagamba nti oyo agent w'abano. Why do we delay elections? Because they were sure no bali bawansonga ky'okudirenga anti UPM nga baga nti waliwo ebyetaagisa UPM was not ready era Museveni mu kitabo kyakugamba nti for me I was not interested in elections nali njagala bazannyo omuzannyo gwabwe ogw'obusiru mbeerewo lumu just kuti kakati kitegeeza nti UPM was not interested in however time yeri esaba ya bwereere era ye Paulo Muwanga kye yakola mwakulonda kwa kirana I've been here and I've written I'm an asset to this country nti 1980 dali youth winger 1980 I remember very well nti gundi Changamasho who was a Makerere University don failed the English proficiency test ochimanyi nti UPC atekawo proficiency nti amanyi okwogera Olungereza nga bagamba nti yagudde gundi professor nti yagudde Oluzungu Sebirumbi najja ne bambuza nti what is your name nti Luwero South constituency nti oyise Sebirumbi ayite ebigezo Professor Makerere nabigwa Kintu Musakawe nti tukalungu he did not find his name Mayengo was arrested in Irwera ngalaga wabwe kulonda beba UPM Chiyonga ekyamuyamba omuwagizi member for what Pimbula Muhindo yali agenda okuwangulayo bazira namutta naye empologoma tezi the following morning it was announced nti gundi mufu mbula Muhindo era ne balonda Chiyonga era gundi yamugoba nadduka. So I've been here. What I'm telling you is that all of these things were intended to demoralize the Democratic Party. The Democratic Party was sure of victory because it had no alternative. Era immediately ngokulonda kuwedde nze nga kumi na lumu kumi na lumu twajja okumacha ku DP headquarters twajja ku DP headquarters nga batugenda semogere awangudde I was nga mva ku somero by from senior 3 najja nga munno kuwandika amawulire senior 3 yes kintu kirudde najja nga munno kuwandika amawulire ngagala nnyo soka kwera mu office nenga tunda neziyamu naye edde bifo nkinzijukira ti munno yali afulumiza omutwe gw'amawulire nti embogo za UPC zikubiddwa nga gundi DP aba DP batanga ku DP headquarters wagule baweereza obupopula nti egindi tuwangudde watali mobile phone atera system ebayemu in 1980 omusajja bamuyitanga Lwanika nga yakulira akalulu mu Kampala temwali mu materials ebirondesebo muwanga yakibala nabano bakibala Kampala always votes the following day okulonda kwa 2016 byeyolekane why Kampala okujjako NRM yaleta mu Senate mwebaze ne bagitira obulu mu Kampala. NRM is the only political party which enjoys the support in the capital city. Tewalinda anti abamaje obubbi amajama bigonna agobote n'okero yes anti bakudireyinga kubanga musisi ne tumwebaze Museveni ali ebajjagala tumwebaze ne mukoddomiwe. These are the 12 causes. Tewali mulala nti 2011 besi yetuwangula n'obulwe 13 mu Kampala. All of the councillors almost were NRMs.
Lukwako yali independent deputy alina tumwebaze bwajja mu Kampala n'agattibwako musisi nakano kasajja ka New Vision kano ako nakano kamwenda ne bagwamba musisi kakati musina olwokuba musisi yali agenda kubba kibuga ne musajja mukulu bali bagala kubba kibuga kati musisi kye yakola introduced unpopular policies mu kibuga abantu bakyawo nakuga nti mu byobufuzi tulina kye tuyita being defeated and losing elections, they are different. To be defeated means that the population was tired. To lose an election means you embarked on silly, stupid and unpopular policies. Hey. We candidate? Yes. Nchichibuga Kampala is not a capital city. Why did Tanzania shift to Dodoma? Why did Nigeria go to Abuja? Kampala is a village, but they come no come. The way you govern cities is not the way you govern Kampala. Mulimu nebijja by'abantu. Kakati nkugamba nti DP yalemerawo. Era after elections nkugaye nti nga 11 twajja ku DP headquarters. A day before, on the 9th, Oito Joko visited Semwogerere. And the room saturated nti yabadde azzemu kakasa nti nkukwasa obuyinza. Okay. Kakati tufe abadde pitwa tukimanyi nti abakyoli bakatuliki abakyoli tebagalana n'Obote. We are told nti Obote yakyawanya abakyoli lwaki. Oito Joko yali mu parliament omwo could organize county coup yali asobola. Naye Okero Lutwe yali kamanda Masaka. Instead of coming to Kampala to reinforce Oito Joko yaddukira Budusi Tanzania. That's why Obote hated him, and this is why Okero Lutwe became closer to Museveni, and this is why Museveni points out that one of the reasons he appointed Okero Oryem was babysitting Mohozi. For real? Connection in Jiraba. The Museveni had some little money they are sharing. You Museveni yali amaze kitegera nti ono potential kwa yalengera wala. Ti Okero Lutwa ndi mwe yambisa. Kakati tuba tuli awo ku macha sawa 3:11 nga Semwogerere Mathias Ngobi yali agenda kubeera vice we. Naye ngeno mu DP tuyina presidential general Semwogerere deputy we ye Gundi bamwitangane musajja yanywanga kali nga tumuyita tinga Kiberio Okenyi nganywa kali ye yanywanga kali yavuma Obote kulale ya 1980 kali isigala kali nga gwanywa tinga nga tumuyita tinga tugamba wamanyi nnyo navuma Obote kulale yasemba yo Constitution Square Semwogerere abali watudde ne mukazi we musajja tinga gwe tutenda yayita ku Semwogerere emisinde munda mu nyumba. Semwogerere alinde ebweru omusajja yagudde mu kidumu siwa. Semwogerere agenda okulaba nga ali mu kitanda munda tinga gwe tubadde tuwana ali mu kitanda munda basajja bopate. Era Semwogerere yangamba nti abantu bye boogerera ku kadaala tobikkirizanga nalaba tinga ng'ajantuka. Kakati ziba ziri essaawa 4 ne tulaba Semwogerere British High Commissioner bagenze wa Gondi kukima bululu buyinza kimwanga ne kibagamba ti bwemba tunulya mwenda banga tunudde mu ligirwe ndabirwa musira elections are still going on in some areas wawangudde wa Uganda ndalo beno jenfuga kakati mwanga panic ti Obote yakyagala naganti obuyinza ambweddiza kati at kusawa mwenda tulinda abazira baffe abakyoli okuwama baziri Okero ye yajja mu sapule ayambadde sapule nene nzirugavu n'alinnya ku balukoni ya DP waggulu n'agamba ennaku 3 sirya Sebaka nange njagala kukwebaka tugamba nti agenda kulangirira nti gavumenti agijjeeko ti DP wangu agamba eddakiika 5 gwendaba wano yalina dereva we nga wakugulu kumu yamugamba baddire mu Luganda. Mumanyi omusajja ataddeko kalubindi nga wakugulu kumumwito kanti kagologosi baziri omuzira omukyoli omukatuliki gwe twali tulowooza buli omu agenda awulirire ebubwe emizinga gyavuga mu lubiri wano ekiro nga 11. Kakati what am I explaining all of this nti in spite of this intimidation
DP went to the elections. Bagenda mukulonda. Naye buli olaba omunafu kakati mwe kamba buulire why is Besigye